ebitoofu nga mubazaala mu misingi egitali mituufu. Ekituufu tuyitiridde okuwasa n'okuzaala abaana mu bimpukumpuku mu bakyala abatali basiraamu. N'abakyala nammwe ne mukufuula mugano bwe mutyo. Ajja kusiramuka n'afuuka ajja kusiramuka. N'otunuulira Aisha ng'asitudde kapita n'onakuwala. N'atafaayo ku nnaku gy'aleetera muzadde we nga gyewa omuzadde asitudde akazzukulu kapita wabula agenda wa Saamu. Ye imaamu yamanyiddwa obwa imaamu ye fulaani ye haji naye omwana we bw'agenza okuleeta omuzzukulu aleese Pita aleese Meega ajja kusiramuka. Mulowooze ku mustakbalu y'Obusiraamu. Abazadde abaatuzaala si bwe baatuzaala bwe batyo. Hijja eteekwa okukyusa omuntu yenna agizzeemu. Kwona okakasiza nti yabadde n'omugaso hijjayo kwe kuddayo ng'obadde tosaala n'olaba ng'esswala oginywezezza. Hijjayo okubeera nga okakasiza nti oba oliawo Allah egikkiriza kwe kuddayo n'olaba ng'ennyambala y'ebadde nfu n'obeera ng'ennyambala y'ekyusa okuva lw'obadde mu hijja. Kwe kuddayo abadde agatte ku Allah subhanahu wa ta'ala olugendo lunene lubeera nga lwe lwakufundikira okubeera nga tewaddeyo kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hijja kwe kubeera nga yekyusizza obulamu bwo. Haji linnya ddene. Allah lwakyakwawulira ekyengero ekifaanagana bwe kiti ng'ate oyagala kugenda mu maaso na bujeemu bwo. Lwaki senga Allah yakiwadde atali ggwe. Abaddu abakiyulunkanira nga babadde naye Allah yakugezesezza n'akiwa ggwe senga yakiwadde atali ggwe. Mutya Allah mu kyengera kye Allah kyabawadde. Mbaka yatugaana n'agamba nti la tarji'u ba'di kuffara. Yabibagambira mu bifo bino agati abange mugenda kweyisa mutya oluvannyuma mugenda kweyisa mutya. Basanga omukolo gwa haji nga gye gino egyaffe egy'olwaleero nga bwe wali e Makka tewakubanga ndongo ng'obulamu tebubabowa. Otali ndongo tuli obulamu tebubeerawo nga tebubabowa. Abalina mu buseete mubeera mu sawuna nga mweyambudde. N'abakyala muli eyo mweyambudde. Abakyala babasiiga ku bizigo mukamula masavu. Kyusa obulamu bwo. Ebyo bigwana kkoma. Njogera ku bemmanyi. Kuba abantu ababeera mu hijja bangi babeera n'obusente. Banje ye laifu yammwe nasallallahu alaihi wa afiya. Ne Allah yatuleesa tukyuseeko. Allah yatuleesa tukyuseeko. Tusobole okubeerawo nga tetukubeera mu bwonoonefu.